Bw'olaba basomba ebintu bano be bamu ku bantu abasenguddwa wofiisi ya ssaabaminisita okubatwala e Bulambuli olunaku lw'eggulo. Bano babajje mu ggombolola y'e Bulucheke mu disitulikiti ey'e Bududa. Famire zino ze zimu ezibadde zasengukira ku ssomero lya Bumwala ye Primary School omwaka oguwedde olw'amataba n'okubumbulukuka kw'ettaka. Kati abantu abo babadde mu ssomero eryo naye bwe twatuuse ekiseera nti abaana bali sapoda okutandika oluvannyuma lwa lockdown ya COVID. Tugamba nti abaana bano okusoma obulungi, abantu bano abayingira mu ssomero babadde babeera mu ssomero bafulumemu abaana basobole okuyingira. So ne tugenda ne tusangamu families 11 ne tugamba families zino ka tuzitwale tuzifune private essomero lisigale nti abaana basobole okulikozesa. Ono atubuulidde ne kubasinziira okulondamu abantu be batwala. Okolagana ne local leadership okwaidentifyinga abantu abasinga okubeera mu mbeera etasanyusa eyeeraliikiriza eri at risk okuba nti enkuba weeba etoonye nnyingi bayinza okukosebwa. Gavumenti eteekateeka okusengula abantu abali mu emitwalo 10 okubatwala mu bifo byetegese era nga muzimbiddwa amayumba amalungi bano ge basobola okubeeramu. Mu kiseera kino bakasengula abantu abasukka mu 200. Kati tweralikidde akaseera kasembedde enkuba kuyingirawo, ate ettaka eryo bw'oliraba bw'enkuba eyikka nnyo ligenda kutambula. Abakulembeze mu kitundu kino omulina amyuka ssentebe wa disitulikiti y'e Bududa ne ssentebe w'eggombolola y'e Bulucheke Peter Masambo baliko bye boogedde. Sizoni y'enkuba erikujja sikikwaka sizoni y'enkuba isanga abantu babakugisiki nga nabo bakyali wano. E Bududa tubadde n'ebizibu bya landslides bingi ndeeri naye bwebanga kisoboka tukole centralize urbanization kubanga e Bududa waliwo ebifo byetulaba nti temuli hili betusobola okubeeramu. Kitundu ky'e Bugisu kyekimu ku ebyo ebisinga okukosebwa buli nkuba lw'etonnya era ng'abantu bangi bazze bafassaako okufiirwa ebintu byabwe.